Banja wampita Swagga Nation nganduwa nukuchalo bachitana kaiza zoni endeva nga buli mwaka tubera wone Swagga Nation and Fans Birthday Charity ngolwa lero nga twasazeo kulonda HR na kaiza zoni nga bomusinga abana abakyasinze okubona abona abana abakyasinze osula enjala tebalina kya kwambala so nze ne bakyali bange ne tusalawo ne tugamba mwana lwaki tetuduukirira abaana bano buli mwaka.